batabimanyi ebikulu kakati kiki tuba tukola eh way forward kiki singira ddala kubanga watu wetuli wanoka kakati kizibu omuntu okuloza ntuli muddembe lya Gaza owekitibwa Israeli Mayengo omuntu bakutwala mu byobufuzi abatakoze ensobi kuba bimanyi nnyo omuntu bakutwala mu byaffe wane Mayengo era obatakoze ensobi byo si byabufuzi Ebyemengo. Olusi tutwagala nyo bifulanti bya bufuzi. Ato inebo bye wali. Nitwagala bifulanti bya bufuzi. Manyi ne kosu chenye nenge jebi. Jebi gana nti sisi bya bufuzi. Kakati oizo kusinzira kuno gama ntugo lia. Kimungu tugo bakunswa. Ei. Bawa tugo bakunswa. Tulio mularu. Ndiyakila tuta indikile wano. Uganda, amine mbubaka baka Buganda. Tutunulida emyaka abiri munana. Eja sabasajia kabaka. Nga alikunda mulondo. Ate mungeri emu. Nebe tu isemu. Omuntu omanyizo gamba nti tuina bingi betufunye okuva awo. Ate omulayinza okugamba nti tuina bingi betufiiriddwa. Omulayinza okugamba tuina bingi betwetaaga okutuukako. Tutya tujja kutuuka waawo. Nitwagala soko tuwe ku mboozi yo. Uganda eno n'obwakabaka. Soko manyire ddala. Nti obwakabaka buno bwe bayita bwe Buganda. Kwe kwazimbirwa Uganda. Uganda. Singoje Buganda mu Uganda. Eba tekyaliwo. Ate bosigazaawo ki. Abalala. Ate bajikola Buganda yakola Uganda yoka. Abalala bati bakyali Uganda. Nabo babasigadde boka na boka. Babasigadde bayinza kwetuma erinnya ddala. Ate nga awe baali baagala. Kubanga mwaka ogwata anumo musanvu. Waliwo n'empulubujjo. Ng'abantu abatayagala Buganda. Bandyagadde erinnya likyuke erya Uganda. Era ne baleeta amannya ge bali bagamba tugifuume erinnya gundi. Ngaki linnya kiddala lye bali baleesa. Wenzoliya lyali limu. Erogondiya lyali ddala. Batunuulira ensozi ze tulina ez'amaanyi. Nairo Republic nayo lyaliwo. Olwennya gundi. Omuga guno ogwenya wa Nairo Nepal Republic olwali baluutisa Power of Africa nga bava ku Power of Africa singa bali bagambye nze nilonda kondoza nando nze lino kubanga abomululu abanoonya ebyokufuna obo bajem bandirowoozezza nti Power ziri wano mpiti olonda bulonzi olonda bulonzi kati nno ja Buganda mu Uganda etandika okutagala ng'enoonya kimu nga buwandijje Bungereza mu Britain. Nogandi wasigaddewo Scotland, wasigaddewo Wales ne Ireland. Ojemu England. Ha, ikugamba bwe basawa. Obojemu Main Spring. Ne wano ene koa. Abantu bayinza okugamba nti bakisekerere, bayinza okugamba nti bakibuusebuuse na yenge kyo kituufu. Buganda kwe kwazimbirwa Uganda. Ojja kubujja nyuka. N'erinnya lyennyini. Nyukuta yokajja ojja kesooka ng'ofunye Uganda. Bw'ogizaako oba oli ku Buganda. Oba oli ku Buganda. Kaakati Buganda eno si mpya n'akamu kokka. Era ekimu ku bisinga ddala kyeŋŋamba nti mu myaka gino 28 challenge yokka gy'ogamba nti yetutunuulidde yakuvaawo kwa Buganda. Katono nnyo. Linda akantu kano kakulu. Singa ojukira ano debate ze bayita eza president. Gutyali omwaka ozaasooka zaali 2016. Omanyife mukukopa twekansa. Bali bazikoze naffe tuzikola. Ze bayita presidential debate zaatandika emyaka kati 2002 zaatandika mwaka gwa 2009. Mu America olwo yali avuganya kuba president yali JF Kennedy ne Richard Nixon. Kennedy yali omuvubuka w'emyaka 43 na challenge nga Nixon tugende ku debate yeye ababiri bokka abantu batulabe buli muntu alese ekibirowoozo kye ku ki ekyokukola mukiseera ekijjukira koolwo yali ekyali mu maaso nnyo ng'ekyali waggulu nnyo kakati okuva olwo debate zino eza president zizze zibaawo naye ziba za njawulo ojjukira nti olwo baali babiri bokka fe wano yaffe ogisangamu 8 buli omu ngayogera ku kikye waliwo ekitabo ky'empandiika kirinaba okufuluma kirimu ka chapter akagamba debates without motions
Abavuganya kuba president buli mba soka ngwa mweda chika 5-5 anyonyali kyagenda okukola kya lozi kisingo bukulu kati president Museveni yajja kukwemu yokka ye mchiwe choku nyonyali kyagenda okukola yanyonyala kiki kisingo bukulu kyakoze yagamba kuolwa twe twajira wana waluoka enclave era nachuka na tunuri anaga you know what an enclave is Fernando Silica. Ndo zanga fena try to get enclave tekitegeeza. Nenaga katike kasi akalinga kali munsi endala. Akagama ndi kubava mu mazi. Kali wo ka enclave ako. Katu kajeo. Don't take a bite. Notukano May nga 12. Kulaira kuno kwali wo kuno mwezi guno ogwise emyezi ebiri. Byalala ira yagamba atya tukoze kinene. We have destroyed the enclave. Kati akabuza kakulu mwenye mtia na kateko kwebuza. Enclave, akasi, akari miyuganda kekaluwa. Okusinzira kuntandikwa, watulaze nti Uganda kizibu okubeerawo without Buganda. Cheche njini. Na ya atene otulaga, nti challenge yetulina mu myaka jinabiri mumu naana. Ye nteka teka, eyaba kulembeze, okusanyawo Buganda. Cheche njini. Notulaga example bili. Eya debate, ne example. Eyokulayira kono. Ebyayogera kuka enclave ako. Gwe kokola ko assumption tikalabika Buganda jabalira. Sina assumption. Gemazima matufu. Gemazima genye. Enclave kitegeza kasi akali munsi endala. E botunuli ya Uganda. Kakati sewa. Buganda yerum. Kakati no lenso nge. Challenge ku Buganda esinja dala obukulu kakati. Ka enclave kainza okusanawo. Okujja ko ngaliwo. Okudda mu okulowooza obulungi okugamba nti kasaana kusaanawo. Katono nnyo ekyokusaana okusaanawo kiyinza obutaba kirungi nnyo muntu kukyogera nti kasaana okuvaawo. Anti abantu tebagala nnyo okwogera singa nti kayinza, sigamba nti kasaana. Kayinza. Kati omuntu atunuulire bino nti enkizo ya Buganda oli waba wakusaanyaawo ka enclave ako agenda agi. Ogendo temaka katundu. Aha. Agenda ajili ampola. Ali ampola. Bichebyo ebikuru betotago kuongera okunyweza bireme kubanga bigenda babikono jola ko mpola babijjako. Bichebyo bitwino okunyweza. Fefe nyinyi twete mafeke ntega. Fefe nyinyi na fituli balabe baffe. Tulemeddwa okole ekisokera ddala ekikulu. Tetuli wamu. Wano mubulange wano mwenalinga no. Nga bobo yingira. Tukubala. Tocha alina kibiina. Toina dini. Teri pate ngoli wano munda. Teri pate. Teri dini. Musira maja. Wadipi aja. Waini yale maja. Natasome. Olinga gama. Yesuma natasome. Olinga gama njena yale muna yo dini yale yao. Kakati sebo. Chibina chabi ya ufuzi. Chabi ya ufuzi. Kakati sebo. Okusobola okugamba tuli wamu Bwetuti. Kyekintu ekisingira ddala okutuyiwayo nnamba emu. Kakati oyinza okubawuliza nga lwediyo ng'owuliza olwaleero. Ng'owulira bagamba kakati akabondo ka bammemba ba paalamenti akava Luweero kagambye nti gavumenti egirereka. Okuleta etteeka erikwata okunongosereza ku by'ettaka ng'akusika kandibadde kakyogera ng'akava mu Buganda kyandibadde kyogerwa abakiise babaka abo mu Buganda bonna naye okugamba nti bakisa kimu kizibu nnyo ensonga emu eri nti ebina bebaawulamu ensonga endala n'amawanga gennyini kizibu okumanya nti ono Muganda oba si Muganda kituufu nnyo tekitakisa kugamba nti abantu bonna batekwa kubeera ggwanga limu okubeera mu Buganda wa. Kyekimu nga botunulira ne mu nsi endala Switzerland abalimu bayita ba Swiss
Neba Swiss, mulimu aba Germany, mulimu aba Italy, mulimu aba France. Bonna bugatambe ba Swiss. Ngende Bungereza wano abaali bakama baffe wano. Baita ba British. Mulimu ba Scottish, mulimu ba Wales, mulimu neba Irish, naba Ngereza. Bugatam beba British. Kati wano mu Buganda, naffe mwetuli. Nze nva Sese. Yes. Mulimu aba Sese. Mulimu aba Nabuddu. Ba Nabuddu. Mulimu aba Kunja. Abave banaffe Kyaggwe. Mulimu aba Luuli. Kati bugatta gatta be Baganda. Awulidde. Kakati naffe weteeka okubeera. Kakati ng'omaze okufuna gurupu eyo eri awamu. Twabe tulina representation mu lukiiko olukola amateeka ga Uganda. Nga yonna ebeera wamu ng'era muwulira nti eno kokasi ya Buganda ng'ejja nefuna ekiteeso n'ekikkiriziganyako n'egamba nti wano nti Buganda yo weeri. Tewali kwesalamu. Naye kati ogenda wulira ng'omwaka nti ate wa dipiti ono wa jema. Onyonyodde mu ngeri eri broad. Obumu. Obumu. Okulemwa okubeera obumu. Mutawana gwe mutawana gusinza obunene mu Buganda era oli akikola okubalemesa okubeera obumu ye agenda akonnojjerako mpolampola simanyi oba waliwo akikola n'effe ffennyininyini ani akeere nkyanagamba temusakimu kubanga naye lwa nsonga nti mbadde mmenya amawanga agali lwa nsonga nti mu bano bano bemmenye bano mulimu bw'ogamba nti tebali ku siba Sese siba Luuli siba ki kakati abo waliwo nabo mutawana gwa waliwo omuntu atunula ebyofuzi mu ggwanga lyetu Uganda ngalaba nti okusinza constitution mukiibi akkirizibwa okwesimbawo embalala si nsonga tazaalibwa mbalala si nsonga sijabeera naye ayinza okuba akolerayo n'agenda maaso neyeesimbawo neweesiŋŋaana nga embalala bwe baba balina ekitundu ekyo ng'ekyankole nga kirina culture yaakyo obuwangwa n'ennono obwankole nga nze mukiibi si bwe nzikiririzaamu bwe bannonda nyinza okulemererwa okudifendinga obuwangwa bwabwe n'ennono zaabwe kuba siziriimu kati wano mu Buganda tulina embeera ey'abantu abalala bali abatali basese boyogeddeko abatali Bannabuddu naye ng'ate beesimbawo ne bagenda mu paalamenti kituufu nnyo bwesimbawo nno muteeka ekkulenya erya constitution ekitamenya mateeka erigamba erimu akatundu akagamba nti tujja kufuba okukuuma ebyobuwangwa byaffe to protect okubitwala mu maaso to preserve n'okubizimba kaakati n'ogja ogamba nti gwe mukiibi ogenda okukuuma ebyobuwangwa bw'abakedi nazembakiikirira naye sibimanyi tubimanyi naye kyokka ti kiri mu bali abakedi okusalawo oba gwo wandisinza okuba omubaka waabwe ekyennaku ennaku zino ekyennaku okulonda omubaka tekusinzira kuba nti asobola okukola kyemwetaaga okukola alimu akategeera akamala nikyesigama kugamba nti atuwadde kaki fe okumulonda sebo nze nesimbako wano emirundi omulundi gwebatwogere ku guno ogusembyeyo ni guno ogusembyeyo gwali gwa kisiru kyotulabanga okumanya gwali gwa kisiru kyotulabanga bali bagamba nti balonda anaasiikirira abazeeyi mu Buganda ne bajja baleeta obubinja bwe bayita bu groups akarepresentinga buli district buli district kyewunyisa tekwaliko n'ogwo atali wa NRM kwabo abajja mu bugurupu buli abajja okukola electoral college mu kulonda omuzeeyi wa Buganda mu kulonda omuzeeyi wa Musuula nga batekwa kaakati babalonda eno wansi ku LC1 nga beekobanye bokka tujja kusisinkana enkya nti tulonde abazeeyi aba LC1 wano ne basisinkana kibiina bokka kakati abo webalonze ne basisinkana ne balonda ab'omuluka era bokka n'ab'omuluka ne basisinkana nebalonda aba disitulikiti kakati aba disitulikiti webatwala elwero abo abeeronzemu nga bonna ba kibiina kimu ate ndekyo sikisesa nnyo buli bataano
kwali kuteekwa okubaako abakyala babiri nakyewuunya okutuuka wali nga kuliko abazze ng'abakyala ekitundu kimu kyakusatu abazze ng'abakyala era omukulu wa Electoral Commission yaliwo awo n'atakiraba kati nendaba n'okulaba nti mbutufu okulonda tekwalimu magezi tekwalimu nakasisa omulabi wa terefaine yaffe tugenda kumulamu tulina oweekitiibwa Israeli Mayengo tutunuulira ensonga nyingi naye tutunuulidde ate mu mbeera ya okujaguza amatikira ga bene ag'omulundi ogwa 28 tulina ensonga nyingi wano mu bwakabaka bwa Buganda ate ne mu Uganda yonna okutwalira awamu tukomawo tovaawo.